okubikkulirwa essuula 2 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Efeso wandiika nti, bw'ati bw'ayogera oyo akwata emmunyeenye omusanvu mu mukono gwe ogwa ddyo, atambulira wakati w'ebikondo by'ettaala omusanvu eza zaabu, nti mmanyi ebikolwa byo, n'okufuba kwo n'okugumiikiriza kwo, era nga toyinza kugumiikiriza babi, era wabakema abeeyita abatume so nga si bo, era wabalaba nga balimba. Mmanyi ng'oli mugumiikiriza, era waguma olw'erinnya lyange n'otokoowa. Naye nnina ensonga ku ggwe, kubanga waleka okwagala kwo okw'olubereberye. Kale jjukira gye wagwa, okole ebikolwa bye wakolanga olubereberye. Bw'otolikola bw'otyo, ndijja gy'oli, ne nzijawo ekikondo ky'ettaala yo mu kifo kyayo, okuggyako nga weenenyezza. Naye kino kye kirungi ky'olina, okyawa ebikolwa by'Abanikolayiti, nange bye nkyawa. Alina okutwawulira Omwoyo ky'agamba ekkanisa. Oyo awangula ndimuwa okulya ku muti ogw'obulamu oguli wakati mu lusuku lwa Katonda. Era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Sumuna wandiika nti, bw'ati bw'ayogera ow'olubereberye era ow'enkomerero, eyali afudde ate n'aba omulamu nti, mmanyi okubonaabona kwo n'obwavu bwo, naye ng'oli mugagga, n'okuvvoola kw'abo abeeyita Abayudaaya so nga si bo, naye kuŋŋaaniro lya Setaani. Totya by'ogenda kubonaabona. Laba, Setaani anaatera okusuula abamu mu mmwe mu kkomero okubagezesa, era mulibonaabona ennaku 10. Beeranga mwesiga okutuusa okufa, nange ndikuwa enkula ey'obulamu. Alina okutwawulira Omwoyo ky'agamba ekkanisa. Awangula talirumwa n'akatono kufa kwa kubiri. Era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Perugamo wandiika nti, bw'ati bw'ayogera oyo alina ekitala ekisala eky'obwogi obubiri, nti mmanyi gy'otuula awali entebe ey'obwakabaka eya Setaani, kyokka ng'onyweza erinnya lyange, era nga teweegaana kukkiriza kwange, ne mu biseera bya Antipa, omujulirwa wange omusajja wange omwesigwa, eyattirwa ewammwe, eyo Setaani gy'abeera. Naye nnina ensonga ntono ku ggwe, eyo olinayo abantu abagoberera okuyigiriza kwa Balamu, eyayigiriza Balaki okuteeka enkonge mu maaso g'abaana ba Isirayiri, n'abaliisa ebyaweebwa eri ebifaananyi n'okwenda. Era olinayo n'abakwata okuyigiriza kw'Abanikolayiti. Kale weenenye, naye bw'otolyenenya, ndijja gy'oli mangu, ne nnwana nabo n'ekitala eky'omu kamwa kange. Alina okutwawulira Omwoyo ky'agamba ekkanisa. Awangula ndimuwa ku mmaanu eyakwekebwa, era ndimuwa ejjinja eryeru eriwandiikiddwako erinnya erijja, eritamanyiddwa muntu mulala yenna wabula oyo aliweebwa. Era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Suwatira wandiika nti, bw'ati bw'ayogera Omwana wa Katonda, alina amaaso agalinga ennimi z'omuliro, n'ebigere bye bifaanana ng'ekikomo ekizigule, nti mmanyi ebikolwa byo n'okwagala n'okukkiriza n'okuweereza okw'okugumiikiriza kwo, n'ebikolwa bye eby'oluvannyuma nga bingi okusinga eby'olubereberye. Naye nnina ensonga ku ggwe, kubanga oleka omukazi Yezeberi eyeeyita nnabbi, akyamya abaweereza bange mu bwenzi n'okulyanga ebiweereddwa eri ebifaananyi. Namuwa ebbanga okwenenya, n'agaana okwenenya obwenzi bwe. Laba ndimuteeka ku ndiri ne mmulwaza, era mubonyeebonye wamu ne beeyayendanga nabo, okuggyako nga weenenyezza ebikolwa byabwe. Era n'abaana be ndibatta n'olumbe, olwo ekkanisa zonna ziryoke zitegeere nga nze nzuuyo akebera emmeeme n'emitima, era nga ndisasula buli muntu ng'ebikolwa bye bwe biri. Naye mmwe mbagamba, abasigalawo ab'omu Suwatira, bonna abatalina kuyigiriza kuno, abatamanyi bya buziba bya Setaani, nga bwe boogera, sibateekako mmwe mu bugu mulala. Wabula kye mulina mukikwatenga okutuusa lwe ndijja. Oyo awulira n'akwatanga ebikolwa byange okutuuka ku nkomerero, ndimuwa obuyinza ku mawanga, era aligalunda n'omuggo ogw'ekyuma, n'agasaayasa ng'ebiri ebibumbe bwe byatikayatika, nange nga bwe naweebwa Kitange. Era ndimuwa emmunyeenye ey'enkya, alina okutwawulira Omwoyo ky'agamba ekkanisa.